kale kubanga insonga muzigoberera nze Salina Sif ndine mutebi mahali President yo Kaguta Museveni asubiza okuwa ensimbi oba okusasula famili zaabo abafiira mu kwekalakasa butali bugenderevu na Bob Wine amwambalidde bubi nnyo n'agamba bannayuganda tebeetaaga kusasulira bulamu bwabwe beetaaga kubanga ate mpozi babeera mu ddembe lyabwe. Pezi Museveni yadde ku adresi ye ng'agenda maaso n'okubanga abaako byabulira abantu ebigenda maaso mu ggwanga n'okubanga kuba kampeyini n'alaga nti abantu abattibwa abawerera ddala 5-4 nti kuliko 32 abattibwa nga beekalakaasa yali abo bo tebaliko abo bagenda kufuna nsimbi ezo kuba tirimu bwabe bagenda kompasetinga nti 20 bo amasasi gaba kwatambutali bugenderevu era abo bebasuubirwa okubanga basasulirwa n'abalala 2 abaatomerwa emmotoka be bantu 54 abaafiira mu njega eyo ey'okwekalakaasa nga basibye Bob Wine. Naye Bob Wine yagambye nti bannayuganda si buli gw'onatta nti ojja kusasula, si buli banaafa nti ojja sasula, kitegeeza nti gw'ojjagenda mu maaso ng'otabusi nga wokolaki nga wosasula. Era bannayuganda beetaaga ddembe lyabwe, beetaaga mbeera etali mu kulwanagana, beetaaga mbeera etali mu kutulugunyizibwa bino by'okolokola byabwere. Actually n'agamba kuno kuba na kujooga. Nuko si kujooga, kikulu kyalina muntu afudde mu si nnyingi watobewa compensation. Watekibuhabula jibu basi tali kusaidia oba ki. Naye compensation yebeerawo. Wano Trump abasudan yabajeeko agala bajjako ku lukala mwanga gabatujju naye mumanyi kibasosokola kusasula obukadde bwa dola 1,300 basasulire famiye zaabo abantu afa ku mugwa Bin Laden obakiteeka so compensation kulamba omuntu ng'afudde ebintu by'ekijege tyobeerawo so kwekyo kibalwa kyayogedde si kujooga nimazima matuufu wale nti kutubeera mu nsi enzibu nti omusajja koona n'ofa nina bapetinga bakitegeerera ddala oko kimukolebwako ninga n'okupasetinga yo life so kitekesebwawo ekyo ensera bingi nti n'omulala wadde avugisa ekimawo naba nyandika okukola omuntu okujjako bukaddaabiiki kale amatoka yo nnamba tasobola kudamukola ki kati sudani tasobola kudamukola esembere za butujju kubanga lemaze nga ebulabula n'envumbo nesi tibonana zegenda okuwaayo Trump oba okitegeera so yebiranga main cause nti nesi yebuuzibwa nti abatta abo tibaddemu okutabalala okitegeera yes kujo ni perspective ya government ne misago jine michini ti naye niyokwekalakaasa abatta abo banafunirira akakuvunga akalala abantu baddemu kutabalala so embe tujeetaaga naye omuntu afudde ebintu nga tabiriimu trust me compensation ebeera yeetaagibwa ono Uganda yeresiti otuukamu nga omusajja naddala mu kibuka wano kini binyogera kyagulanya abimanyi life gyayitamu omusajja ng'asiiga kyo tekisi nate nga ddeyo wabe ye boss no sigamba bakawasula nga yayinamu nga waddayo mu kyalo ngaabo batanaba kutuuka gamba abantu ayingirawo sawa mmeka okitegeera kati imagine famili yaba abantu nga celebrity emukutte ngaali kukabalaza enansana what comes next mulamu ogwabo kozi bangi nnyo actually waliwo abantu abamu nga nali mu nyumba nbemutukola ba mu kibuga muno ali presenting abantu batamanyi mwene mu kyalo nga watunuliddeyo kozi mukyalo mutwala okukola ogende mukyalo naye se mufamili zaabwetunuliddeyo mu kyalo naye famili erimu abantu mukaagaamba ntibyoni famili naye mami ali mukyalo obaani kozi mukyalo osinikira maybe pint omutwalo kusobola omutambuza ku some days olwafe mukibuga byabo byadobokana tekisoboka oba okitegeera so compensation yeeri ebeerawo naswai ne muntaalo kubaba wangu ndakolaki ate asasula no babakoze ki so lwaki germani japaani basasula ebakola mu world war II basasula bufaransa amerika wamerika yasitukira mu ekonomi nefuuka eyamanyi kulika ensi endala bafuna zaali compensation from japaani ne germani so compensation yo beerawo mu bintu naye kikwetaaga preventinga kudamu kwekalakaasa oba okitegeera ekintu ekyangu okukolola mu kikola mu kaseera kazibu muganyi utajja kuba naka yagambye nti bannayuganda oba abawagizi banno temulowooza nti Bob Wine okubeera presidential candidate ali untouchable waba amenya amateeka aba alina okukwatibwa abula ate kitegeeza kwekalakaasa mwali mulinze n'agenda mu kkooti nemuleka kuteekawo mbeera nokati ekireeta emitawaana president atamanyi ebyamukwasa nga tinaba bitambula mu maaso sikunganya abantu
Mujumbi bubi ni kusokelewa muimbra wao wadi ngati na bando. Yawa kuna. Ari na bando ngati kusokelewa chinga. Sathi kuchanya watu wa controllinga chuo yugera, chake chivelinga wechili. Omoshi tegeera. Kati coach baba kwa ya avu ili, aino kudamu coachi, chukata nungu na posisi, coach yuene biyamula gira ukora, abeki nga chimu kuchimu. So watu wa controllinga situation ni jileke nga avu ili. Sathi kuchanya yuna chacha kongeza yu kanuru, wama balike open rallies. Because they are preventing and others is prevailing. So, what is better to do just to control the chileke? Volume tawana. Then, nature, police are not better intended to handle the issues. Yes. But the police are not better to do it. They are not better to do it. What is better? But when you are going to see everybody in calling truth, you calling truth to demand you to know go away. So, see compensating on Uganda. We are much cool. Ugani tuja compensating abulamu seza nti yao obogenda kukolo ogwo fa na kusasua fa na kusasua no ishibuja kupribenia kudamu kwa kakasa sima ni gamba nengo mtu wafunde yi compensation yi lao mtu ya mateka kwa nabi ya intao nabishi kuruwagi sima ni gamba sika sunyi machigunjo machichamu nende kuwa katuni kentekente kila mtu yi jobe lao watu beo compensation kwa mbwa that's why ni kawuma ya sinu weba bubwa ini wafu kwa kwa kadavi because ya sinu ya libe duwina ya wakawa Katibu boy ni kiali amuwa, ubaka yikana chuo bachi, kikaweza kwa bachi wadamu ndiwe walaba. Na chuo bzuuli wana. So, kaya sini watali uba. Kada video bututi, ni ya sini zokuwa ba kada kuzi sisi mizoto mai muendo, fizi bichi bina bisi kada, ukada itoke na bikoala. E chitu bude tewasa chikola. Na tenga fude mumfa kwe chuo wetu. E yana mtu mbaya fidua kama mtu niwa kuwa mabogo. Tega sawa kuzi ulambo ya. Aifana ati, chidi yeri nomodes. E chini chini chimadeka. Tega kuche kusa kuyo. Tewasa kukuza umundo. Ni yaka tini yao utaandikila hao. Mwashitegela. Maadi. Mwagama atisente. Walue mbeda. Tuli wano. Ose omuntu wange. Mkulabako. Mtufu ugezo ina. Ino pande mituwala atano. Oloku bante ukofa sati. Echo na cha chidala. Yes. Mwashitegela. Nanti. Ate cho chiba chidala. Chine echifane nchi ache chua. Nti ya nja muwa zimu wade chikole chikole. Mwaka ati. Chigwela. Nene msiga manti wa government ya tabaki. Mwaza chidate. Mwaza chidate gende president ya laganti. Kweka la kasa. Mwaka yutubi hata ya gara. Alingi. Ya mkugula speech ya dao. Kwa langa chasose mwikando bila ho. Nyinga temi ni madibanda mwaka sukidente gira. Mwaka chite gira. Nye mu speech ya koze kukulo. Kwa chikula kandi chino chaba dola. Kwa mnifite ya zinchila umu hundi kumu. Mwaka chite gira. Nti. Ya ita chisu ya kuyamba na yungana. Nyinga people are disgruntled in abichi. We expecting me into ebyo. So chikucha byo na preventing ambile itakwe karakasa. Kani. Heo chini wange chali wo. Atuja compensating na buli omu. Yo President Kaguta Museveni. Babu Roze ni Bobi Wine. Unaleta chino. Onongaza chino. Na inga weba tiwacha kugulana. Bacha sinda na nukubanga. Baga lentebe ukulimeze kwanga. Bili abili mugumu. For the call case mbele ya bantu. Beso nyo wakumadende. Yes. Beso nyo. Okay. Mwaba likubanga mugobele.